Walero banji nnyo tuzo okusinza naye Bayibuli etuwa amagezi nti ow'ekitiibwa tumuwenga ekitiibwa kye kubanga Mukama yagaba yalonda abakulembeze abafuga. So tuli bannamukisa nti Honorable Minister Mayanja tuli nayo olunaku olwaleero mu kusinza era mu kutendereza. Tutwala omukisa guno nga sinnaba kugenda maaso na kubuulira njiri. Tukwebaza okuba nti buli lw'ofunawo akadde ojja mu kkanisa yo eya House of Prayer. Njiyise kkanisa yo kubanga ekkanisa ya Kristo eri egi mu nsi temulimu kkanisa yakubiri. Ziba n'amannya ga njawulo for legal matters. Singa zonna zirina erinnya limu, singa tetulina akawunti mu banka. Naye no bweyitibwa House of Prayer Ministries International endala neyitibwa erinnya ddala tekitegeeza nti ziri bbiri. Esigala kkanisa emu ya Kristo. Kale eno kkanisa yo. Honorable Minister Mayanja tusanyuse sigwe gusoose okujja naye buli lw'ojja nange mba neesunga okuwulirayo ekigambo. Omusajja ono wa byafaayo mu bulokozi. Emirembe giri Amini we yateekerawo zi decree n'alekawo eddiini nnya. Omusajja ono yali mulokole minisita, yali looya, yakola paati ye era ekkanisa okuddamu okwestablishinga nga zadda nga ziyita mu mateeka nga nezisinga eziri mu Kampala wakati zayita mu mikono gye. Nabijjawa nabiwulira ate nenfuna akakisa n'entuulako naye nampa ebyafaayo. Amini yalekawo obusiraamu, Amini yalekawo obukatuliki, Amini yalekawo obwangerikani, Amini yalekawo orthodox. Tebakulimanga nti yalekawo ssatu zokka, yalekawo orthodox. So yenoonya eddiini eddala naga nti okubanga abuzaabuza n'asuulamu orthodox kubanga n'olwaleero okutuma omusodox omu mpozi ng'ogenze namuŋoona nga basaba. So yena engeri gye yakigattamu awo. Naye ow'ekitiibwa Minisita Mayanja yaliwo mu kaseera ako. Bw'ayagala asobola otuwa ku sitoola eyo byatambula bitya, naye anywezezza Kristo era atambudde naye. Era twetaaga abantu be bati bannamateeka abageekakasa nga bajjudde omwoyo. Ennaku zino ekizibu ekisinga okuba mu Uganda, sijja kwogerera nsi yonna, bakiyita mateeka. Mateeka kyova owulira ng'oluusi baga nti abamu bagatwalidde mu ngalo kasita gagaana okubeera mu bwongo, gavaayo ne gadda mu ngalo. Obeera ne looya ate looya ogenda okulaba ng'alya mu lulime n'emuluzise. Bizibu nnyo eby'amateeka, naye ekimu ku binaabitereeza kwongera kuweerera baana baffe abajjudde omwoyo, abagoba emizimu bafune empapula bawolereze ng'abantu nga batya Katonda. Era twebaza ow'ekitiibwa President ow'eggwanga lino His Excellency Yoweri Kaguta Museveni olw'okulondanga baminisita abatya Katonda. Wabaawo ebitawaanya naye era Katonda yayamba. So nsaba mukkiriziganye tumuwe ekitiibwa kyeffe natuyimirireko tumwanirize. Bw'anaatugamba okutuula nga tutuula, yimuka ku bigere ebyo twanirize ow'ekitiibwa Minisita Mayanja. Kyangu taata akazindaalo nkakukwase tugabane eddakiika zange. Tusanyuse nnyo okulaba, tusanyukidde ddala, tukwagala nnyo, tukusabira era bw'oba ozze wano twebaza Katonda kubanga ekkanisa nnyingi naye osalawo buli lw'ofuna akadde. Guno si gwe gusoose ate si gwe gusemba. Nsanyuse abatuuze bano balina commitment mu Katonda y'amaanyi. Weza ogirabye gy'ojjiddemu olabe ne bwewafaanana, naye tulina ekirooto bakiyita Pentagon. Tujja kugizimba ekkanisa
etuuza abantu emitwalo 3,800 ye pulaani yaffe kyekirooto kyaffe. Ettaka baalipima nga limala etuulawo bulungi ne parking n'ebaawo. Tujja kuzimba Pentagon era tumanyi nga Mukama ajja kuwangaaza ate ng'era okyalina mu bukulembeze ojja otuleko mu Pentagon nga bw'otuddeko mu bisooto. Akasindalo kakosebwa. Mukama yeebazibwe nnyo. Yaŋŋambye nti ngamba nti mutuule ne mutuula naye yalina stamina. Simanyi oba namwe yeemu eyange sinene nnyo kambasabe mutuule. Sebo weebale nnyo okumpita wano. Sebo abasumba mbakuliddemu mbamanyi tebagaba kazindaalo kano. Kaakati nkwebaza kubanga ompadde akakisa kano ak'enjawulo. Ate njagala mbajjukize singa ndi minisita yeka okumumanya. Namanya nga sinafuuka minisita. Nzijukira bulungi bwe wansabire ensala ey'amaanyi ennyo nga ndi mu ofiisi yange eri ey'obwannamateeka. Nali ntudde wansi bw'ati najja nansaako emikono nansabira. Bwe yamala okusaba nanyimusa bw'ati nali simanyi nti musajja muwanvu nnyo. Naye kuba omusajja nga muwanvu nnyo ono. Naye yasala essaala ey'amaanyi ennyo n'asaba Mukama nti omusajja ono omukulaakulanye omugire ki n'ayogera eby'amaanyi ennyo. Ate kati siri minisita. Mukama yeebazibwe. Ate mu bye tutera okunyumya ennyo ekindeeta okumumpa very close kubanga background tulina almost the same. Kambaweeko katono nnyo nga nali nga nkyali eyo. Nali student naye at that time pastor wange wano yali Joshua Kamyamusoke. He has gone to be with the Lord now. Wali ku Makerere Full Gospel Church nga nze ndi student wane Makerere. Naga nti kaakati gw'okulira silaamuzi zonna okubulira mu silaamuzi. Kale sebo nembulira mu silaamu eyo eyawe kati tekyali waawo. Awo bwevayisa abo ovaawo ku kyakyawo waliwo silaamu ey'amaanyi awo nga wembulira awo mu kikoni awo musiraamu awo waliwo ezaawo ng'olugenda okutuuka ku Makerere Full Gospel Church eri e Makerere Kivulu eri mu Katanga ng'abo bonna benkulira ate nga tufaanagana. Kyenyangulira nnyo bwatwali tufaanagana. Ffenna tetwoza saati tetufaayo baziddugala zitya. Oba ono oyambadde engato oba engato ya lubene nga tufaanagana. So bwe nakulembera kyanyanguyira nnyo nga tufaanagana. Ate mu kiseera around that time nga bw'okyogedde Vera kireetere Idi Amin eyali president yeeyitanga life president nti ye bulamu bwe bwonna naye ate yafa takyali president. Kaakati bwe yajjawo amakanisa nze ne bagamba kubanga nze nali mpandisa ekiwandiiko. Kati bwe bakwata abantu bonna mu kanisa nze nali nnyingira buyingizi. Waliwo omukyala pasita Mutebi akyaliwo. Nali nnyingira bwe nti naga nti gwe mwana wange Mayanja dduka abali eri abakuba emmundu gogo banoonya. Kale awo nesalira omwo naye bwe nagenda okudda ate neeno mulumi yange Makerere nga bagyetoolodde sinaawe enzira. Niyo olw'okuba nali muntu w'akasiraamu. Nagenda mangu musiraamu wa muganda wange ehoka yali mutembeeyi naye kati takyali bamuyitanga Nzalamba n'agamba nze nina ruumu nene nnyo ojja kusula wano. Ruumu nene nnyo yali nene nnyo nga yeekana bweti wano nga wano mukyala we wasula wali yali azadde omwana wali nga awusigalo wasula n'omwana nange neesulaawo. Kakati ebiseera ebyo byali si byangu nnyo naye twali tumaze emyezi 3 nga ntambula kiro. The night is my best friend. Olumu nenga kino tekikyayinza genda maaso mpandikire Idi Amin mugambe nti tuwa appointment tujje ne pastors tukubulire otukirize tuddemu okusaba. Kakati bwe nawandiika nenjitwalayo nali ndowooza bajja kumpa appointment nzije ne pastors abalala
ate abasinga baali bamaze okudduka eggwanga. Kakati nali mpandisemu Pastor Mutebi, Pastor Obedi Rubaiza n'omulala ali awo, Pastor Wakatale kati yafa. Nali mpadde dakiika nga bagati kati Rais is ready to see you. Mu dakiika eyo simanyi na kyakwogera, nali nkyali student sina kantu. Nagenda Buteremu ne bazigulirawo ng'omusajja atudde wali mu corner. It was a Saturday, those days bakolanga ku Saturday half day, ng'atudde wali. Nasuru Ondoga was the chief protocol. He was called Captain Nasuru Ondoga. By coincidence of history, his son is working with me in the Ministry of Lands. He's a lawyer. Nasuru Ondoga nagamba ingira Raisi. Nasuru Ondoga was another huge man. So I went, and His Excellency, the life president, Naluka ngamba, yi dini gani hii? Atene yokuna yajera byeno je yanyiga mwe ya Orthodox. Kubanga ye ngamba yiko Islam, yiko Roman Catholic, yiko Church of Uganda. Yi yako nini gani? I didn't even know what to say. But by the grace of God, eventually, he said, okay, the people will be released. And after a few weeks, they were released. And I was not harmed. And by the grace of God, I remained in the country, but very, very underground. And I thank God for all that. And because I was obedient at that time to the Holy Spirit, just a year after, I was appointed at the level of a director in the United Nations system. Because the next year, Idi Amin was overthrown. The following year, I finished my master's, and I was, by the grace of God, appointed to that high position of a director, legal director in the United Nations. And I was dealing with only presidents in kind of the talk of the presidents of that time. Ahmed Ahijo in Cameroon, Mobutu in Congo, and all those around. I would do, except Uganda. And I would just fly over Uganda. I never came out to Uganda. But I'm talking of the glory of God. And by the grace of God, and in those days we used to pray underground that God would one day give Uganda a God-fearing leader. And I have no doubt that in Yoweri Kaguta Museveni, we have a God-fearing leader. I have no doubt that in my mind. Not because I'm a minister in his government, but spiritually, seeing his actions, the way he forgives his enemies, he calls even those who have been firing guns at him, come and we talk peace for Uganda. He brings churches for prayer. When there was COVID, he called the churches, come and we pray for our country. That's a God-fearing leader. And we pray that God will give him more strength. And I believe that is not about to live. We shall continue giving him votes and votes and votes until God himself says, you are finished. And I know, knowing you as I do, I'll be around to see us enter that Pentagon. Sebo ebyetaka byembera mu buli kiseera. Nejjo nali kikubeeri we twayogedde ku simu. Nawadde naatera okuyingira Hoima, nabadde around there bwe nabaze ne ŋŋenda eyo kikuube eyo munda wala. Era nalesa abantu eyo bazina ne nvaayo ne ŋŋenda Hoima this very far, nakomyeyo mu Kampala very late. And I'm happy to be here. Sebo ettaka President Museveni alitereezezza, naye abantu bakyali bazibuzibu naye tebajja kumalako. Kubanga President Museveni wawentandikira, kubanga ettaka lino abamu balowooza nti lwaki bitandise mu President Museveni's era. Ekintu tekitandise leero, ekitu waliwo abawala bagita NAFTA, abo ba Palestine, abazungu bakita catastrophe. Ffe tuyita kyekango, kyagwawo mu 1900.
Abaganda abali abalwanyi ab'eddiini at that time nga bakulemberwa Apollo Kagwa n'abazungu ne begatta n'abazungu ne bawamba obwakabaka ne bawamba Kabaka Mwanga eri 20 ne batuula ku lubiri wali Emengo nga bakulemberwa Apollo Kagwa ne bakwata akaana akatoka baby Daudi Chwa yalinga wa mwaka 10 ne bamugamba nti gwe kabaka kakati ne balwana eno lutalo ne bakwata Mwanga ne Kabalega ne babawangangusa kati bo ne bagamba nti kati tukoze tutya ensi tugiwambye tutule tugigabane ne bagigabana abo Abaganda abakulibwa omulwanyi Kagwa ne batwala kitundu kya wakati eyo Mairo abazungu ne batwala ekitundu ekirala yali Crown Land bagibalanga Buganda yonna erimu omutwalo gumu mu kakaaga square miles kati bali ne batwala nga Kanaana abazungu Crown Land bo bano Bakagwa ne banne ne batwala endala half 8,000 square miles ne bakigabana wakati ezimu ne bazifuula official miles ezigendera ku ofisi zaabwe endala nga zaabwe private ne bazigabana baali mu Buganda kiri estimated mu kiseera ekyo mwalimu abantu nga million 2 baali tebawera million kubanga yali amasaza 3 naye ekiwandiiko kye bakola kye bayita endagaano so bono si ndagaano endagaano kitegeeza nti ze nina kyenkuwa tukola endagaano n'ogula emmotoka nenkuwa sente nompe motoka ntunda ttaka nenkuwa sente nompe ettaka kati wano tewali yali awa abano Apollo Kagwa ne banne tebaalina n'abazungu tebaalina niyo ekintu bakitula ne bakigabana ku bantu 2,000,000 ezaali mu masaza ago 20 ge baali bataddewo mu kifo ky'amasaza 3 agaaliwo ne bagifuula nti ye Uganda esoose first province of Uganda 2,000,000 ez'abantu abatisipate okulimu only 305 approximate be baafuna abalala bonna 1,000,000 ng'emitwalo 7 tebaalina ttaka be baafuuka ab'ebibanja eyo ye catastrophe yagwawo mu 1900 abantu bazze beerwanako naye nga tewali abayamba okwerwanako okw'amaanyi kwaliko 1928 omuzungu nassaawo Busuulani Nvujjolo kyokka ng'egamba nti gwe ow'ekibanja kale tewali akukwatako naye woone yakubbako ettaka obusuulu omuwe n'envujjo bw'olima ekibanja kyo n'ofunako ensawo 10 ez'emmwanyi envujjo ensawo emu giwe oli nannyini ttaka n'obuli mwaka kwata obusuulu bw'oli ate oli eyali mubbako ate gwawa ekintu tekyatereera okutuusiza ddala 1975 Idi Amin Mairo yonna n'agijjawo naye ate mu kujjawo Mairo n'ajjawo ne protection eyali ewebwa ab'ebibanja Busuulani Nvujjolo kaakati kyatutte okutuuka 1995 Yoweri Kaguta Museveni ne NRM baze mu power ne bakola constitution ya 1995 ne balyoka bazaawo Mairo ate be baddiza Mairo ne bagamba nti ffe abana ab'ebibanja twagala basigale nga bwe baali before 1928 it is President Museveni eyagamba nti no oba ettaka ndizizaawo erya Mairo n'abaana abantu bange abali ku Mairo nabe baweebwa ebyapa okulwana kwali kungi abaliwo mu that time abali ku bibanja nabo bafuna obwannannyini obwenkomeredde nga bali kubanga tewali yagula ow'ettaka oli yafuna bufuli n'agabana ow'ekyapa ow'ekibanja bamugamba bugaye nti okay beera ku kibanja kyo tewali yagula lwaki ogamba nti ate ono kati yaba yekabeera n'ekyapa kyokka tali ku ttaka ate ono ye abenga akyakola kino okuwa busuulu era mumanyi olulimi olwa bulijjo olugamba nti nannyini ttaka kyate ono wa kibanja
n'ikyavaawo mu mateeka ani nannyini ttaka mu bonna kabonna babeere iko kyawakanyizibwa kyokka ne wabaawo akawaayiro pulezidenti ke yassaamu aka article 237 sub article 8 ne kagamba nti owe ku mayiro oba ku leasehold oba ku freehold kuliko ow'ekibanja ow'ekibanja oyo alina security of occupancy takwatibwako era nasaako ne article endala 9 nti parliament nekola etteeka erimuwa ekyapa kakati ate nga mu 69 Milton Obote nga ttaka lyonna lina alize mu public land n'agamba nti buli ali ku public land afune ekyapa owaali kyali leasehold bonna abaalina ebibanja ku public land by 1969 Public Land Act bonna Milton Obote yagamba nti bafune ebyapa ebya liizi. President Museveni we yajja n'agamba nti omuntu toyinza kuba ng'olina munnauganda ku ttaka lye ate n'ofunako liizi olina kubeera naawe n'ekyapa ekyankoberedde kwe kusaaka waayire mu constitution aka article 237 sub article 5 nti omuntu yenna eyafuna liizi eyo agikyuse efuke freehold bwe bwannannyini obw'oluberera. Kakati n'okutuuka kati wenjogera ku ssaawa eno buli muntu alina leasehold waddembe okugifuula freehold. Kati process esigadde mu budde bukyaliwo okugaba abantu bali nga Bayibuli sebo bwegamba nti abantu bange babula lwa butamanya. Abantu tebamanyi nti bobeera ku kibanja tewali akugobako nti constitution ekunywezezza. Tine president ayisiza directives 3 esooka yagiyisa 10 years ago naye batona abagimanyi. 10 years ago president yayisa directive nga 22 August 2013 n'agamba nti no bw'obeera ku kibanja kyo tewali akugoba ku kibanja kyo tewali ajja n'agamba nti weegule kubanga teweegula kikyo. Nina akatambala kange wano kenkutte mu ngalo k'ensangu z'entuuyo toyinza kujja eroga nti akatambalako ate keegule kubanga kako kange kakati noweekyawo ekibanja kikyo nolwekyo ekyo akugamba weegule aba akubbye bubbi. That's number 1 anti-constitutional. Number 2 directives ate directives za president zina force of law kubanga zikolera mu article 99 ya constitution sub article 1, 2 and 3. I have 3 cases as a Supreme Court nga zigamba nti it has the force of law. Nolwekyo tewali ajja n'agamba nti weegule kubanga kikyo. Namba 2 naga tewali ajja n'akugamba nti ekibanja nze nina ekyapa ekibanja kyolina kinene nnyo kyayiika 8 nolwekyo mpa 7 nkuwa ekyapa kwemu. Oyo naye aba mubbi kubanga ekintu kyo kikyo kyonna kikyo. Ate n'agamba nti mu that directive nti bw'obanga olyazze n'agula ettaka kyokka abaliko ne bagamba nti tutunda yes willing buyer willing seller oyinza okutunda n'ekyokka bwe bagamba nti ne babanga nabosi sebo gwosinga okubimanya mu Bayibuli kabaka yamugamba nti nguza ekibanja kyekyo n'agamba nti newankubadde ndi mwavu omwavu taba nakake sijja kuguza ebyaddirira mubimanyi. Kakati oyinza okubangoga nti okay oli mugagga olina nnyingi oŋŋamba neyakange sijja katunda awo gwe yagula oba oguze empewo. Directive bwekyo bwegamba ate ina force of law. Kati akugobako yenna akwatibwe era mundaba abandaba ngamba kwata nti ogobye ate abona abagobwa obazzeeko era kyeva mundaba nga mbazzaako bwe banga court order yezze. Directive ya president ya 28 February 2022 egamba nti court order egoba w'ekibanja ku ttaka esooka kuyita wa RDC ne security committee ya district nejja neba approved by Minister of Lands. So bwe mbanga si approve an eviction oba olina court order oba tolina eyo court order ebanfu ekitegeeza nti
as we stand now, buli muntu yenna alina security of occupancy. Ekinadira kakati tufunye ne another because president yabuuza ekibuuzo nti kakati mwe muligamba tulina rekodi z'amataka gonna ebyapa tubirina senga omuliro gujja ne gwokya ebyapa byaffe rekodi ziddawa ng'abaali mu kiseera ekyo bamutunulira butunuzi n'alyoka asayininga miliyoni $200 from World Bank netukola system kati system etandise okukola eya digital. Tokyayinza kola kyapa ku kyapa ekyapa on top of kyapa kubanga system ekyagirejectinga tokyayinza kola kyapa ku forest system ejakulaga nti awali forest and will reject it. Tokyayinza te kubala nti olina akubuzabuza nti ku kyapa kubanga ojja kukola kapoto bonobo okasasulidde omutwalo gumu gwokka nga bakassa ku simu. Onyiga bunyizi nga kakolaga nti ekyapa ekyo kuliko ononani kifaanana bwe kiti kiriko mortgage kiriko caveat ngoga nti ngulo wasigula kubanga information yonna ogenda mu banka ekola bukozi poto mortgage negiyingiza mu dakiika 2 guba bugobi tukwata bukwasi kakati ekintu ekiri very sensitive nakyogera nga ndi emukono mu bantu ne bangamba nti ntunudde kabaka mukamwa era wiiki 2 sebo social media nga zivumanze nzeka nanyonyola bwonyonyozi mazima nabagamba nti no etteeka lya 1900 abagabana ettaka baali ba mirundi 2 aba mayiro negabwamu emirundi 2 official mayiro ne public ne private mayiro eri half negenda mu government nefuka official nefuka crown land kwegamba half neba crown land half neba mayiro crown land mu 62 bakolayo etteeka lya 1962 Public Land Act eryo crown land nejja nefuuka public land freehold negenda mu districts ne mu federal units. Endala eno official mile that is ettaka liriko wessaza eriko wegombolola eririko obwakabaka as an office nerigenda mu office zaabwe nga lifugibwa etteeka lye bayita Public Land Official Estates Ordinance bwe twefuga nilifuka Official Estates Act nga siri abo baliriko naye nga buli ajjako etteeka liri very clear. Mu 93 nga tukomezaawo liberation NRM ejja egamba nti 93 katuseewo akakiiko kanoonyereze kaseewo constitution ya 95 naye nga tusaawo saabataka ne bagamba nti naye tulina okgenda eri ebuddo that place tukakase cultural institutions etteeka eryo ligamba nti naye ebyo byonna ettaka lyonna eryabagibwako 62 constitution you go and read that act restitution act ebintu byonna ettaka lyonna eryagibwa ku bafuzi b'ensikirano nga lyabagibwako constitution ya 67 libaddire era etteeka ne ligamba mu section 2 nti naye bwe liba nga ttaka lya public nga lyali mu Uganda Land Commission nga lye public ng'eryo bye mbagambye eryani Official Estates Ordinance oba lyalinga lya Crown Land neligenda mu districts and federal states ngabwe 67 constitution yaliza mu Uganda Land Commission ettaka eryo lisigala mu same estate and same interest as was in Uganda Land Commission. Mu Uganda Commission bogenda mu act 1966
1969 Public Land Act bwogenda eri kugamba ettaka eryo lisigadde the same interest and same estate as previously held. All along it remains public land. Kakati 1995 Constitution negamba nti kati yonna public land eve mu Uganda Land Commission edde mu districts. That's what all that land went to the districts. Ate 1995 Constitution eno eriwo negamba mu Article 274 sub Article 1 nti etteeka lyonna eryaliwo nga Constitution tennabawo kwegamba ng'otwaliddemu nerya 1993 nti nga terinabaawo lirina okuba amended lifuuke in conformity with the Constitution. N'olwekyo n'eryo etteeka kati terinaba kukola lijja kusooka okuba amended. Ne mbagamba nti naye labayo mu 67 Constitution but traditional ruler ettaka lyabwe lya mayiro era mu Article 126 eya 67 Constitution lyasigalawo teryagibwawo. Kyobola bira Daudi kyali wonna bweriri erya Muteesa lyonna bweriri erya abantu bonna byeri terikwatu eryagenda. Constitution yonna lyatwala ya 67 yali public land up to now. Nengamba njagala okuwuzika ssebo nnyonnyonnyole bulungi kubanga bano wenjogerera amazima nga tewali ebigambo ebikwatagana n'obwakabaka ene ekkanisa ekkiriza mu kabaka tegeeza bulungi baleme kukwata bubi. Ssebo nakolagana nonye era mbayamba nnyo until I told them the truth. Kati kankyegendereze bulungi nnyo kubanga kiri bwe ekitera njagala mukiwulirize nga lumu August 2013 President Museveni yasayininga signature n'asayininga ku ndagaano ne kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi ng'agamba nti byonna byeyagala bikuddizibwe nti byakutwalibwako 67 Constitution byonna byogere obiwandiike byonna byawandiikibwa it's a public document nga kiraga amasaza amagombula ennyumba y'erandani ploti ya Kampala ne wabaawo clause egamba nti endagaano eno ejja kufugibwa the laws of Uganda. Ate ekyokubiri president ajja kusaawa akakiiko to oversee the implementation. So akakiiko president ayinza kassa okujjako nga endagaano econforminga to the laws of Uganda. The greatest law, the supreme law of Uganda is the Constitution. Buli kikintu kyonna ekikootana ne Constitution kiba kifu. Kakati Constitution egamba mu Article 274 sub Article 1 nti etteeka lyonna eryali likola nga Constitution eyo tenabaawo okuddamu okukola lirina kubanga liri amended to conform to the Constitution. Kati ettaka eriddiza abeesikira n'obuyinza erya 93 liriko ebintu ebipya Constitution byereese ebirina okukolebwako etteeka eryo lirikole nga liconforminga Constitution. Ebintu ebyo ssebo weebiri. Number 1, 1993 yali terambudde legal status eyaba traditional rulers kubanga yakolebwa under the 67 Constitution, Republican Constitution. Ngate mu Republican Constitution toyinza kusaawo basikira n'abo buyinza. Eno Constitution yakirambika negamba nti balina status eya corporation soul. N'olwekyo oba olina okuyinnyonnyola okulongoosa ekyo. Number 2, public land weyabeererawo by 93 yonna yali under the Uganda Land Commission.
95 constitution negiza mu districts ne bwe libeera government Uganda Land Commission yasigalawo n'olwekyo kiba kikyetakatikako okulongoosa. Ekyokusatu, tewali mayiro mu 93. Idi Amin yali azijjawo ng'era etteekero likyakola erya 1975 Public Land Reform Decree. Ettaka lya mayiro nerikomezebwawo mu 1995. Mu 1993 tewali security of tenure of occupancy of ibanja holders kyakomezebwawo mu 1995. Mu 1993 tewali nti owalizi agifuula ate neyenkana ne mayiro freehold kyadzibwawo mu 95. Mu 93 tewali tteeka ligamba nti ow'ekibanja etteeka lirikolebwa ow'ekibanja n'afuna ekyapa ku kibanja kye kati weekiri mu constitution. Therefore it is necessary 1993 act okusobola okuconforminga constitution okugi amendinga as required under article 274 sub article 1 ebenga econfinga mu constitution. Olwo president alyoke asewa akakiiko aka implementing ebyo ebiconforminga ne constitution. Akakiiko ako tekannaba kusibwawo because that amendment tenabaawo. Therefore I clarify nti mugira mulinda amateeka gakolebwe, togamba nti leeta ekyapa jangu wewandise mwewandise mulyoke mufune obwannannyini ku bibanja gyammwe. Ekyo kyakolebwa dda constitution article 237 sub article. Ekintu kirongooke tutambulire mu mateeka ago ge mazima agali mu constitution genakwata bayibuli okuwanga mpa president era ekyo kyekirongoosezza kubanga toyinza kubeera mu ggwanga nobeera na 2 states in 1 state n'ogamba nti nina gavumenti Emmengo ate nina gavumenti Entebbe. Ekyo kyekyaleeta omubyoja 66 kubanga waliwo gavumenti Emmengo erina obuyinza ngate waliwo gavumenti endala erina obuyinza 2 states in 1 state. Era ekyo kyekyava abakola constitution of 95 ne bagamba mwegendereza amateeka ago oba oliawo gajjawo nga gatukomyawo mu kintu ekyo. Eno constitution bwetandika mugalongoose bwekityo. Ekyo kyekyo kyengenze nga nklarifyinga wonna nti ekyo kyetteeka etteeka erya Buganda Land Board Limited, etteeka erya Rusba netteeka eryo president yasaawo signature n'agamba nti etteeka lino lijja kukolebwa okusinziira ku mateeka ga Uganda ate nziseewo akakiiko ako. Awo we tulina okutambulira naye bannange bw'oba toyagadde mazima tuba wa ddembe amazima ge gakutulaga eddembe. Kaakati wenyimirira wano bwe tutambulira mu mazima ago tewali ajja kufuna leasehold n'agamba ate sijja gifuula freehold. Tewali ajja genda Hoima agambe nti nfunye leasehold kuliko abantu kyokka mwe muveeko kubanga etteeka ligambye nti ku leasehold kuliko aw'ebibanja alina security of occupancy. Bw'otuba ssebo nga tugoberedde amateeka gano nga gasaana okugoberera tewajja kuba mitoliiko gyonna ku ttaka lyonna mu Uganda kubanga bw'obeera n'ettaka lyo wano eno I think is a Maryland ownership in perpetuity mu luzungu tukiyita olulimi olw'amateeka olw'Ebungereza fee simple nti lulibaawo emirembe n'emirembe. Maryland kye kimu ne freehold tolinaako
alikukwatako emirembe n'emirembe. Yonoka muli mukolo so tewali era wali mugezi n'ogula Mayiro estate. Mayiro bagita bwe bakubuuza ti ekyapa what interest over estate. The interest in estate in your title is Mayiro, which is ownership in perpetuity, security of ownership in perpetuity. Naye senga wasangako ab'ebibanja bano ne muteesaganya willing buyer willing seller ne bavaako n'obasasula fine. Naye senga bagamba tetuvaako senga nakakati ennyumba zaabwe eziri. Naye wano wenkiraba ekyo tekyaliwo, oba olyabwe ekyaliwo mwateesaganya nekigenda. Tewali ebyapa byotera okulaba nga nsazaamu. Abamu aba district land boards tebamanyi mateeka nga bwe gagamba. Etteeka ligamba Land Act 59(1)A nti ettaka kasita libeerako omuntu, public land ng'eriko omuntu oba authority that is forestry or whatever, teriri available for the land board to give to any person. Bwe baba bali wadde section 59(1)A as amended liba ligamba nti eyo transaction era void. Bweba transaction era void nkozesa obuyinza oba article 91 n'embisa zaamu. Era bibyo ne ginabadde sebo gye nkugambye ekikube ne hoima nasaziza mu bingi waliwo nasanze eri walawala nga oli agambye nti funye lizi mwe namuveeyo bantu basajja batoola obutamanya batusemaka gaabwe bagenze mu nsozi eyo n'abagambye siba wano okutuusa nga mukomyewo bonna nalese bakomyewo. Sebo ndowooza kakomaawo ago ge mateeka ndowooza kitegeddeko era nkimanyi. Ne bwe nali eri diaspora yonna nga bakuwuliza sebo bakwagala nnyo bassaako oluganda olwo baluwulira oyingira mmotoka y'omuntu nga Bujjingo ali kuli era manyi nti kaakati wona bampulira kyemba kwebaza akaseera kano kubanga mu nsi yonna kati bategedde amateeka getutambuliramu. Bannange sebo Mukama akuwe nnyo omukisa. Muyimuse emikono tumusabire kubanga olutalo lw'ettaka si lwangu. Chovola bannyonnyoledde ebbanga ddene naye oyinza okulirayo ate abitegedde. Ate byonna bw'oba tobitegedde sigenda bikuddira musimanyiiko n'eki. Manyi kimu kyokka nti Canaan Land ebyapa biri 3 bya Mayiro Land biri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Ne bwenfa leero ttaka lya kkanisa emirembe n'emirembe. Kale muyimuse emikono tumusabire. Katonda affe omulungi nannyini kisa Honorable Minister ate ow'Oluganda tumusabira kubanga abantu abo baevictinga bantu abataddemu ssente zaabwe, abantu abagoba abalala nga nabo bateekamu ssente zaabwe naye nga bano baba bakulaakulana balina ate okukkakkanya abalala. N'olwekyo bajja muteekako olukongoolo naye Bayibuli etugamba tobatyanga kubanga nze ndi wamu naawe. Mukama akulwanirire, Mukama akukuume, akuwa obulamu byolya ne byonywa. Bamalayika ba Katonda babikeberenga. Buli kimu kyonna Mukama akikolereko entambula ebeerenga eriko bamalayika abagyetoolodde. Weewaawo gavumenti yakuwa abakuumi naye Bayibuli etugamba mu Zabuli 127 nti bw'atakuuma kibuga abakuumi bakuumira bwereere. Tusaba obukuumi ku bulamu obwo obuva mu ggulu obwa gavumenti yaffe ku mukyala wo ku baana famire yonna n'abazzukulu. Ate Mukama yongera okuwangaaza ku lw'emirimu gye wakolera ekkanisa edda ne gy'okola leero ate n'egyo gy'okolera ensi yo. Okolera Katonda n'ensi yo nga mmoto y'eggwanga lino. Mukama akuteekeko ekisa ekibanga kitategerekese, Omwoyo Omutukuvu ayambe abantu bakitegeere naye oweereza obuweereza bwakuwangaaze akwongera ekisa ne maaso g'owekitiibwa President waffe Yoweri Kaguta Museveni mu linnya erya Yesu. Amiina. Ngenda kusitula wansi nga bwe nkusitula bwentyo okajjukidde mu ofiisi nga tonafuuka minisita. Kasita nkugamba nti nga bwe nkusitula bwentyo Katonda abaana ekyakola. Olidda n'obujulizi wano mu linnya lya Yesu. Ngenda weetulira owulire enjiri. Kale zikubire waggulu mu linnya erya Yesu.